mutugambye nti mulwanyisa bisiyaka ate abaana bammwe mukwata sente ne mubasasulira ne bagenda mu nsi z'abali b'ebisiyaka gye basomera gye babeera kati ani aconfusing ani lwaki abaana bammwe temubaleeka ewaka ewali security gye batabaliire kubanga gye waliyo n'amateeka okukwata ngaoli ebisiyaga ofa lwaki temwabaleeka ewammwe kwegamba mwe bannayuganda mwabafuula bukoko olukwata akagundika ebisiyaga nga museveni agira bobukoko bujja yomuzeeyi nalabye pasita nga pasita awoza Museveni ayambye musimanyi ebisiyaga yakyagaanye okumanya bintu bya Katonda bikibikibiki naye ogenda nagenza okunonyereza pasita nga abaana be bonna bali wabweru lwaki abaana tebakomye awo Museveni gye yaterezeza lwaki mutusiriwaza ensonga esinga okubeera enkulu n'ensonga lwaki mutwala abaana bammwe mumawanga ago kutereeza ggwanga lyammwe eryammwe mwalirya mulinga busaanyi eryammwe mulitabusi muyoola buyozi baana b'abantu masasi gafuuka masasi mutabusi baana b'abantu nga tebalina bye bakoze mwe abamwe ne mubaddusaawo ne mubatwala mu mawanga ate ne mwekwasa mbu ate mulwanyisa bisiyaga ate abaana bammwe ne mubatwala mu mawanga gye babirira musiriwazaani muteekamu ssente mpitirivu abaana bammwe okufuna empapula z'ezensi muli mu ziyurope z'amerika kyokka zonna zonna zikkiriza ebisiyaga era ze zibipromotinga era mugamba mugoba ebisiyaga kubanga abazungu bakolaki buli akulagana n'abazungu ayagala leeta bisiyaga ne tugamba yeye oba osanga ate tugenda olaba abaana bammwe ate mubatwala mu bazungu gye babirira mwagala abaana bammwe babalye mutaasa uganda ye baba bati mutaasa bange mutaasa baana bange be baba batalya be mwatufuula kisibo mwatufuula kisibo kya bukoko mukwata bukwasi ne mugira ne bujjanga bupaala naye nze nagaana okupaala kigwa mu bya kisiru Museveni ensonga enkulu kutereeza education system kutereeza nguudo kutereeza malwaliro kutereeza mbeera ya bulamu security kutereeza bya mu nsawo byakulya byakunywa naye ebyo bye mulimu ebyokusiriwaza bannayuganda bwe mumala obbabbo bajjako emmere yaabwe ng'olwo mubagamba nti ate ka tulwanyisa bisiyaga ensonga lwaki obwavu bungi bwe mumala obbajjako ssente zaabwe ng'eno mubuuza tulwanyisa bisiyaga ensonga lwaki obwavu bungi ebyo byonna byonna bukodyo bwakwekwasa ebisiyaga bye mulwanyisa lwaki abaana bammwe bali eyo bulaaya gye babiriira mubakomyewo e uganda gye mwatereeza